Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine aganye okuzikiza ate kyo kyakoze jeno yoweritibwa bura Museveni Alifa akilojja mu ggwanga erya Denmark. Era nga bulijjo Bobi Wine yono fenna tujjukira akatambi ke yafulumya oba giyite documentary ate mwatu yali ekwata ku bulamu bwe era kyaddaaki abazungu mu ggwanga erya Denmark ate mwatu nabo beeroleredde ate ku katambi kano balabe engeri Bobi Wine gy'alabisizaamu omukulu tibwabulwa era nga bano babadde balaba akatambi kano wali mu kibuga ekimanyiddwa nga Copenhagen wali mu ggwanga erya Denmark era nga guno gubadde omukisa omulala ogw'okubikula efuga lya jeno Yoweri tibwabulwa Museveni ery'entiisa mu Uganda era nga okusinziira ku bantu ab'enjawulo bavudde ne bagamba nti kituufu eby'eddala akatambi kano katubikudde ennyo amaaso ku kye tubadde tumanyi ku ggwanga erya Uganda bulijjo tumanyi nti aa ebyeyo byatereera era nga tumanyi nti omusajja kituufu ayinza okuba abanyiga naye ng'ate anyiga alekamu naye ku kye tulabye ku kana akatambi ate mwatu tweyongeredde ddala okukyawatibwa bulwa abazungu bo baatiridde ddala ne bagamba nti eby'eddala Uganda teri seefu beeramu muntu tuyena bino bibadde wali mu Denmark ekibuga ekimanyiddwa nga Copenhagen ekibuga ekyawali mu Denmark ate mwatu we balabidde akatambi kano documentary ey'omukulu Bobi Wine ye yagamba ajja kweyongerera ddala okulabisa omukulu tibwabulwa mu buli ngeri yonna gy'anaasobola ajja kumulabisiza ddala era yeeyongedde twamulaba e Italy twamulaba wa ng'akati ne tumulaba e Germany ng'akatambi kafuse akatambi kati sawa zino kali Denmark. PROJOURN media likinga commentinga era gwe omupya mwatunawe subscribinga.